Patricia Poloti omukyala yassaawo ebyafaayo ebibiri omulundi ogumu bwe yafuuka munnayuganda omukazi yasooka okuwangula omusipi gw'ensi yonna ate n'agweddiza olwaleero akwasizza gavumenti omusipi guno mu butongole. Ono yeddiza omusipi guno oluvannyuma lw'okuwangula Anita Nagy enzaalwa ya Hungary gwe yakubira ewaabwe engumi tonziriranga. Ng'akwasibwa omusipi guno, Fred Katinda Myuka omuwandiisi wa National Council of Sports asoomozza abakulira omuzannyo gwa kickboxing mu ggwanga okussa amaanyi mu kukuza ebitone by'abakazi mu muzannyo guno. Njagala balabe ku upload kyayiseemu nekyatuuseeko ku lw'eggwanga, ndowooza ekyo bakizimbireko tusobole okufuna abantu abalala bajja muzannyo guno, naddala abakyala nabo basobole okuwangula ku bino upload byasobodde okutuukako. Ye pulezidenti wa kickboxing mu ggwanga Hassan Sekirime ategeezezza nti kati apoloti wakuvuganya ku musipi gwa Zissemazinga omwaka ogujja. Sam Mpoza, NTV Akawungeezi.